congratulating Bright Star Gundi Vipers of Tuangula. Naye okusinza ku mpira gwa leero sisambye nga bwe nakusamba nga bwe mbadde nsamba usually era batugobye nga abazanyi bange tebasambye kye na pulaani nze naye omupiira nga bwe gubeera ayadimiti batugobye sina kyensobola kwongerako ku ekyo omutabano si musanyufu nnyo olwa chansi zetulemereddwa nnyingi zetwandibadde tuteeba bakikyataddemu omuzannyo gw'amaanyi bagoolo ze tujja kuzeetaaga ekirungi ekinsanyusiza nti janeeri ate ebyo ttiimu gye twavaamu era musanyukiddeko nnyo omutima gumwambe muwemu yadde dakiika ttaano olabe najja n'ateeba naye nsuubira buli lunaku tujja kwongerako emipiira 11 tulina ggoolo nga 27 naye nga twandibadde nga 8 olw'ekyo kibi nnyo tulina okugezaako okulaba nga tukikyusa ggoolo zisobola okuba.